Okay, tu chali ku lifestyle. Mwenye kwanga mtugoberi nze waso Emmanuel katusubire muri bulungi. Madi mtebi buza ku bantu. Of course, mbaguza ko bina bagobe ugana lifestyle. Of course, nimba saba subscribe binge ku Independent News Africa. Okay. Tugama uri gabya ukurembeze kuba mu Uganda, nesi yono twaliza wamu. Mukuru Sali Nasif. Nesi mu kubanga ndi na mu kulwale. Era neba zawe basomwe nabagobe mu kutugono. Ngama hadi wa gambi nti Dependable News Africa. Ate babeera bingi nnyo ebyensi. Obola byamwetaga okumanya kuba muntu yenna okutambula nga ensolo gisuubiramu essuubi. Olina okubanga omanyi. Okay, tweyanza nnyo. Bannaffe Barrows Constructions bakola ku nsonga za kuzimba, bakubira plan eza 3D n'okulongoosiza amakaago. Ku 0788847595 bafuna. Bakubire bateeke mu kakasimu. Katugende ku Ibrahim Mayanja. Oba gumuyita Big Eye, Big Music. Big Eye, Big Music, ensonga zigenda zemutabuka kompola. Ndoza yasemba okuyimba, biri kuminita. Kola oluyimba oba... Okuyimba ebitegerekeka. Bati manye. Kubanga bwaba yasemba ku physical fit, simanya physical fit. Ne indicator, yaddamu okuyimba kayimba kikomanyawo. Nadeshi? Ena kayimba ke yatta kola mu bugo mu South Africa. Kana kono ke yayino nobwo. Mfamu, kakimonada. Awo yali ayimba? Ne kayimba, bantu tte. Bamutwala 2017 juzi yabamba bamvuma makuru nagamba ali makuru kale kakati ona vayo agamagena kwesima ku National League NRM National Youth League nzachogene mulambu kufu bwacho yes ngagenda kuvuganya kuwavuka ku national level abwamara okukiteekawo mukyala wa mwambalira nga bulijjo ex oba ex ateka dino buchajjawo donzero manyo mukyala wo kyomulala. Bika yachonga marifu neyo mchana singa donzera elinya. Anyo ufuna. Aba seza elinya ba mchana. Donzera taja kufuto. Donzera naibali keda kumacha. Taswa kufamu katika gundi za Big Eye. Nanti bika sofuno mchana. Omulala. Nye saa kusa chigambo ategele nyo bakulachi. Na ye chigambo donzera chinza vami uchi musako za Big Eye. Donzera inwe saa tuwambwe. Nyo mga X ingatambia nyoko X we. Rosa ba achamu. Achamu ina makandu. Checho atechi. Rosa mwana chitekao. Ono baya gambi. Ndi agenda kwesimbawo omukwa somuru mbali donzera na mugamba mgundi toma ina ozika bana bo toyera daka prodi mu kibuga ogenda kulembera bana kambuze mu katono nyo ngasina batuka kwecho gundi Big Eye qualifying okubera omukulembezi wa Youth National League ya NRM mu bali mukutefumbira wabayi ndanga yasomi wandi ko ibagala nga mu Uganda yazali bo wanunga simugwira tiri chimuganda chukuba nga taina wazika bana twede ko ni ba president sababu President wa Brazil yabako lula yali kobla nga kuba nga todagala ku street. Nagea ne yesimba onafika president wa Brazil. Okay. So what ina wazika bana, you trace a better point. Chikumi nanti muna Uganda ine papula. Chuchima loko yesimbao, ba voters ni wako la decision ya yato. Katufu de kuchia kuba ne papula. Kwa nzo kubazika. Ku Uganda na level, ne NRM level. Ne mbira za NRM kabo zimanyi. Big Eye atuvemu, oba atuveremu. Kwa kati NRM jula wanyatabu kadidako. Abasajja so okulya NRM ebintu nga bya mu maaso nga si yakunoonya akalulu aye tebalina buyinza. Kalenti yaliwo President Museveni ye aba commission yakalulu kaddako wamala okukayangadda ku bigenda. President Museveni otekawo Big Eye takirina mbuzibu. Yesize twebuuza abavubuka baagala ki? Kisookera ddala. Baagala muntu professor yasoma nnyo yakola biki ani gwe baagala owuliriza. Kyanjawulo. So sinza kunya bade binti yinali mungayo. Simenye bunji bavuka bayo be inala bazeyi. Ninga te Big Eye wabaze kwesimbawo. Kwa kizo bagana. Lwa denti bagenda mbya NRM. Niyo bagenda kufunga cha national. Nipo pa ujita kusubya kweta mvubuka. Atenga selebu. Okay. NRM ina basibu bamekanga bavuka bagenda leta. Bato. So biwa nga Big Eye aba qualifying. Kali. Kakati awenjala okudira ko kwe direct. Mukyala wa Big Eye. Lwaki tegyesonga Big Eye? Ekisooka... Ekyobutaba na poloti woziika mwana wo, ekyobutamanya mwana wo gye waziikibwa. Kikuleetera okutandika okulemesebwa okwesimbawo. Ekisookera ddala, ebintu by'abaagala na bizibuzibu. Emma, oba wali obaddeko omulaavu, simanyi. Neto. Naye bw'oba tobeerangako omulaavu ekyo kirala, maada ayinza okuba yeyali muko. Nange siba mama. Waba naye tabeerangamu nakyo kirala. Naye kale wali oyagaddeko omuntu yenna. Tunyonyole nga gwajiri kati kyengeza ko kulaga nti ebintu byo kwagalana bizibuzibu omuntu nga wali omwagaddeko ebyaddala tasobola kuva ku mutima kisoka. Okay,
nga mwali mwagalanyeke byaddala ngojeko bino nti mwechawa mwatu ke extend mbanga timuchesobola ni mwaukana tasoba kuva ku mutima tu bana abantu bali mu mubutala mchita limelight yes bombi nti bonna bali wasokogerwako big eye chakola ayogerwako adonza chakola akola chi ayogerwako so bonne bisebisinga bwe bakonagana gegaba mawulire kati ekyo kuba nti donza yogedde kubi ayiwa muvumi bakoze ekyo bayogedde kino bakoze chi the fact that nti bayawukana bisebisinga wesanga wabawo bokubagano toba adonza yogedde okulaba lundi big eye wat big eye nayo yogedde kino ayogedde biebiryawo chinzo okuba ekizibu nti bajja kudingana naye okweyogera ko chinzo obutakoma bayinza okubanga n'okukyawagana kwabwe waliwo ensonga eyabakyawaganya naye nga ekyokwagana bakyakola ki mu mutima ng'oli donzera kyawulira mu big eye ne big eye nga kyawulira donzera muki mu mutima gwe naye nga tebakyasobola kudingana olw'ensonga ezaali wakati awo so nze we kiba wakati w'abagana kiri akati Rema kwogera ku Kenzo ne Kenzo kwogera kwani ku Rema ekyo tekigenda kuvaawo mbulamu bwange bwonna alina mutima gwe nakoma boogerako nti mugenda boogerako actually ne Kenzo ne baibadde asookwera bira Rema mwe mumujjukiza olw'ensonga nti kape mujjogerako olw'ensonga nti yaliwo yalibonanga baserebu mwabanyumyako mwabogerako mwabakolako video mwabakolako interviews kati ne bigaine donzera bwe bali mwabogerako mubogeddeko bakoze interview bali bonna ne babo buli omu yerabidde munne wakili oli amususonkeza kati olyanze ogenda Emma mumanyo bikola n'ogenda wadonze n'obuza kikyogera kuwesimba kwa big eye of course obo subira kugamba ki namuvumu ne bigaine ogenda obuza donzera yagambye bwati kuwesimba woku kikyazikola ki ngamwongera maso nakola ki nabogera ko nenge ekikulu ekiriwo nti okwesimba kwa big eye ujeke bya donze okuba nti beyogedde ko bevumye byo nze mba bisubira mubali kabagala tisiwa kugwawo have a match nti baso kukanya buli omuna akola bibye n'ekyo okwogera buli omu community kigenda kugwawo okay. Tina ye ekyo kwesimba kwa big eye ndoza nti I know obusobozi aina n'ebisaanyizo ebikola byonna nti muvubuka wa NRM ate Nature it singo kola makuru nti ebyobufuzi bya Uganda ensangi zino ebyobukulembeze yeah ye trend je bikoze echi je bikutte je bitambuliramu nti big eye agenda kula nyama uli okwanti yesimyo ina na abantu banyizo mwagala bana NRM ko muna NRM bajja mwagala era bana mulonda bajja mulonda muvubuka abasanyusa ayo music ebintu bwebitu ye trend kati ya ebyobufuzi ndi kati ebisebe tebishali nnyo nti oleto omwongo bungi nnyo olete manifesto ngefana na kweti sio olete birozo bifana biti karibu ufuzi bi oina katono nnyo kakutwala mu ntebe jyo kolo chi madi njagala kutuka yes, kubana ababiri ani afuna mu kubanga yogedde ku munne era ani afirwa musoke da kana kadi nali kana ti big ya afuna taina music nsaje atugwa yimba okay wo muimbie nokufuna mu sage berawo nga ino luyimba ngola bakenzo yafunye mulema okay bade kenzo tuduka nanti abade munene naye sama osamuya Ito ni minabi mtu siza. Nikati pika hii, ya iba dawa funa nite yeruwa nyeko. Chichili bambu chema kama kuyeti music omulungi. Amuli ya kemo kupo shinga. Doni zela simanyo bambu afra mubino, si bloga, ati uba bloga, yesi mkazi ya kolamu. Sigo chini. Yari ya kolamu. Kati ya guamu. Ya guamu ko. Ok. Kati. Currently, no, bada mwuri baba na soye zoko na wanda following. Okay. Big eye tenacha afuna in terms of music. Kwa taida music ku airplay, taida music ku atunda ruda ku internet. Ita ya chifuna mku bombi. Jasi yes, mwana gubazala, gubateka mkati yaba. Tukwa Emma, nti echo kufuna mwe saa wenu. Saka gama nti big eye afuna mu. Na ye esawe nukuma nti mwo bila konga agambi nti nenda kwe simbao. Yaba inengeli ya chifuna mu. Okuli linya Ibrahim Mayanja. Ngatende bamulaba ku kipande kino omuntu gwe kigula amazina gama ati yono gwe boogerako yono gwe mpulira kizo okuba kimwongerako propriety eyo nti naye ekyokuba nti omanyi okwogera ku muntu ebiseera ebisinga either bakwogerako kibi oba kirungi biga ebimwogerwako bucupa na bya donizera byebibyenye bimwogerwako so katoza nti si bibiki si bibi nnyo nti abantu bulijjo bafumbirigana ne bagalagana ne bawukana ebyo biri nno mu bantu bonna abantu abakuwa obucupa kati ati ba NRM ati ba NRM bagenda okola ki okumulonda soloza nti kati ye saawa eno asobola okubanga akifunamu si ganti kimuwanye naye akifunamu ng'omuntu kubanga bana tuko kuna bajagamba ono big eye gwe boogerako okay atuli ku lifestyle songa za big eye donzera ya mujirega na mga atasora kutusi kutukule mbele anga tumaina digena zika bana atenga ya mumu abana